Tukwanaliza kia celebrity jazz jabali jatesa kengalo osibyo tyaso tyamunji wange nakola lero tina mawulire agenaku basi esomero yabuutikidde abaana bambi ne bafa kitalonyo ddala ate Desire Luzinda naye tumulina banange rasa omwagala omweyagalidde bibino. Nze ndi muganda wa Basumba Pamela abadde ava ku school tour n'afa. Tubadde n'abaana babiri n'Abasumba Pamela ne Kiganda Dion. Otubuuziza teacher about Dion, she was like Dion is fine. Otumubuuziza about Pamela n'atugamba Pamela talina kyakuzeemu rather asigadde akababukaabi. They insisted nembuuza teacher njagala kumanya about Pamela. Later on basawo essomero najja n'atugamba mawulire mabi nnyo naye Pamela afudde emyaka 11 abadde ali mu P5 muganda wange bwatuwandiseewo omwana omuto abadde mu P5 bwatuleseewo omwana wadde abaana baffe bafunya obuzibu ezigoti nga bakomawo bagwa ku accident era ne director waffe akyali mu mbeera si nnungi bamuleese Mmengo naye nga tulinayo abavudde mu bulamu bw'ensi leta namanya mwengo naye nga si bangi nnyo naye tulinayo abalala nga balwadde bali mu ddwaliro n'abaana abamu bakomyewo wano tuli nabo wano. Mwami Lwasa Desire Luzinda bamututte mwagaliza obufumbo obulungi bw'oba tolina nnugu yonna. Desire nkwagaliza obufumbo obulungi era olabirira omusajja nga bwewandabirira ng'oyogera ng'omunakuwavu ate njogere ntya bamututte akavubuka akato kakusinza ensumika ne kakutwala. It's okay, sikina mutawaana kavubuka akato bye biki byeyogera kale Vixen kakusinza ensumika tozimba mutima sizimba omutima nze. Okay. Relationship mugiraba kirina wenjiraba n'akatono bena awangala emyezi 6 ku mwaka bajja kuba bakoze nnyo era tujja kubasaba bakole jubili baya myaka 5. Megatron Desire Luzinda nga bendaba bawangala n'omusajja omwaka abayina okukola ebera jubili abanga awangadde n'omusajja emyaka 5 mukulaba kwange okujjako nga mukama yakola ki okujjako nga mukama yamukkako Desire Luzinda emyaka gyalimu yakwetereza awumula omwana omulungi takaddewo aliwo omulungi Desire. Okay. Kati nga abe bwakugambye nti ebbanga era nze ngenda kukozesa ekigambo kimu kijja kuba kyannaggwano champion. Singa kinasukka mu bbanga abe lyayogedde bijja kuba byannaggwano.